Abasajja bano bombi buli omu yeewera nga bwagenda okuwangula empaka zino eza World Super Middleweight. Ronald Mugula naye bw'atyo abadde mu kutendekebwa okwongera okwenyweza asobole okumegana eyakaabya golola amaziga muza Intercontinental ezaali mu Kampala mu 2011. Mugula yakalwana enzannya 5-8 nga zino zonna zaali mu Germany. Ku zino yakawangulako enzannya 4-7 n'awangulwa emirundi 4 ate 7 n'agwa amaliri. Naggy ekigendo omukubya nti style gy'alina alina Muay Thai style ate nga tugenda kulwana K1 style. Yadde nga Naggy Muay Thai muyina naye kati ye alina style ya Thai boxing. Esaawa tugenda kuzannya K1 nginamu obuzibu kubanga abeera alinda buli ssaawa nkube. Ye Naggy olwatuuse mu Uganda olw'eggulo n'atandikirawo okwegezaamu. Ategeezezza nti oluvannyuma lw'okukuba Munnayuganda Moses Golola yeeyongeddeko obukugu naddala mu kukuba ekikonde n'okwebala matteke. Naggy akkiriza nti okusoomoozebwa kw'alina kwe kw'obumpi wabula yadde nga biri bityo tagenda kukkiriza kino kumulemesa kuwangula mpaka zino ez'okubaawo ku Lwokutaano lwa ssabbiiti eno. Shape for this K1 with long arms and legs, but I usually fight with a taller guy than me many times, so I know how can I handle this.